tuli kubala tuli nabana ba ku street mukiriza ati buli bana ba ku street eh kitu chekiriza tugenda tani kanono bwani manya kangeze ka West Fred ka West wacho ku street nsonge ende embeza ku street mbera mbera embera yewaka yeyanditiro kubera nga ndi kuchi ku street chanita ku street nsonga aliemu chasinga dalo kunje waka step mama wange tetuzigatta nze naye mama oyali mama wange yafa tata na waso mukazi omulala kati omukazi omulala mbedde naye kuva buto kuva P1 nengera sembera jam sam si etya si enungi oyine miaka sawa zina nyine miaka mpeze miaka 18 eh 18 Kampala wajuta amukaga mukuje Kampala bacha kumacha lumunga nyombe mune twali kale twafuna mu butakanya ne step mama wange kati nze echaje chanjira mu kirowozo wana bwo kino kicali nina kikubacha yagera no no soko ine ko maloko ogira eh eh soko ine ko kati muendi mwale nyo eh ah, ah. ne bada bika okatona ah wakera kumacha no vewa nakera kumacha mtima ne gungamba ah kawesi okuba n'emirembe olina kusoka novachi novewaka mukuvewaka nakibwakcha kumacha nengamba kati sina de n'ekikumi nengenda kukola ki enda lumba mu kibuga nakera nemvewaka ninduka kupaka emotoka wemotoka wetukira ya NG eva Tanzania kati bweyatuka abantu ndaba bayingira nenga nsina na mmeka NH10 nganda ate buli ayingira ba mwaka ka card ka ticket akamukirizo jitu ulamu kati nze nayingira wingi zingantulawa mabegako nga nebaka kubane ubudo bwali buchazibye zali misanga 10 okera kuva kuva wakema kako nakera kuvayo kwato inza oba wasula oba wasula ya mpaka ewa nagoloka ekiro entezali zika nengolokoka bo bali bamanyi kubanze enteze zampa wa mula nenga naso ze kiro zinga mbo inage encha inagenda wa site kati endo zaka bo bali bamanyi tinze nza agoloko sali agoloko sali wa bwenza ka bizente kumenge enteze ka byachi byazo kati nze ngawo manyo mwana yowakira abantu banyiza kusubira munthu yawo nayinza kuduka navao era bone bwana avao ajja kuka kamao katono mbyalo tumunonye tumulabe nakwata kasao nga ninya basi njia mpaka ninya basi nga sina dene 10 mpaka neneba kabage ndo kungolo kusokumbuza ka ticket nga tuli nga tutanso yingira mpiji ne bambuza ticket yeliwa ne bagamba ticket mbadde nayo nenga ticket sijina sahani na sente ne magane ticket nkolachi mbadde nayo mane ticket injina ndani ko kebera one nebuzisa ku bantu ne kumbe nga nati de ngandi mukuti ane wanga katugwe tugenda kusiba emiguwa tukuze wamwe tukatuka mchivuga obere mu bus tukuze wamwe bayino tuwa sente zafu ngambera ungamba mukama nyamba mukama mpisi za otya mukama wanjije mu kyalo era nayo wakitegere nti zina de n'ekikumi mu nsawo nenyamba leero kati neba teyimiridde wetukwatira mukajamu katono nze ngenda yita mudirisa oba mubanga tebannansi baba ansibye ngenda yita mudirisa ani nkyali awo nkyabirowooza mugenda fuluma ntya abasi maso oba yabaaki netandika ovaamu omukka maso wano kati abantu ne bagamba abantu ayagala ofuka ayagala okukola ki nsoke mufulume tugenda tuterezamu ku basi katono eyonoonesemu kati nabo bava kunza ate ne bagenda mbona maaso bakole ki balabe basi kikyebadde kati driva n'agisanukula mugisanukula kano kadda wano waggulu we kati nze wali ne mpitamu nenfuluma nafuluma bulungi ne baga yange anjiwese nesoka nywerako naawo ku mulyango sukanitegeeza tewali andaba ne mmalayo era olwamalayo bwenina kutulyawo n'oluguudo
Nembi tambukoli day manju yestaman chuchuchuchuchu ne ngo bachimunti lino li wan maso wali ku wan maso wali ku era nafuna wemvira yo avira nakakirabu nentani ko kutambula ku lugudo nengamba bwana nsanga we batwaja kunsibirako ntandika wakasinde nentambula ninga mfuba nyonto nule mabega ntine e ntine basi ne webe ngeriye eriye mbazo lojira neso kandia kanvali ngayo tenanda aba walio walooza anti bachi akuliko bachi ayagalo nalooza anti bachi era nyere chu chandi mutima nga chingambe chirozo nga chingamba chimba na abantu ngayo bade bakulide migo tibanza kuleke chitegeza unawe bakusanga baba inokola chi okutwala nengamba ah eriye mvire ni musengeza omutima ne gungamba omutima ne gungamba nikawesi wachito imiriza kuba boda nzofuni awo mukisano endaniko onenyimirize yasoka na agana nenyimirize wo kubiri na agana kati wo kusatu ne muyimiriza na imirira nenga inake mmere mabiga bwe yimirira ne mugamba so mbadenge namjuga nisa kuntwala na ngambo inamu mmeka ne mugamba sina amya dene 10 obo yagala kuntwala antu alobato ntwale bireke ngambira nzina necha echa mugabireke nga mukame nga mutima nga mukame yanji jeri ajja kuntu sabemba ndi wakufira mukubo lino nja difira kati yavuga ko wanunga na wali na mpita na mvubuka soko je mwaka chobo 2019 walio soma budobo na budobo twali tusoma budobo wali mu darasa yali covid yali covid yali covid yaja 2022 mugwa kusatu yali december 2019 2019 december 2019 mobile wamono na 2022 2021 kati bwetu amala mwenatuke site bwenali bwena muyimiza nandeta au uyangamba jangu muvubuka nenjija wali nangamba tula nkutwali wamugamba wampozi walio mazo kumuka nga mazo mugamba ntingena mchibuga nangamba tula nkutwali nentula nangambe esito inayo gogendo okulaba inayo muganda wo chichi nomugamba mchibuga ngenda yiriba nangamba ntyo ogenda yiriba nangamba ogenda yiriba agalo nangamba ogenda yiriba ne mugamba yengenda yiriba nangamba akankutwaliko nanga ne mchibugo okimanyi mugaanedda ne mugamba zwa bula chenja gala ntwala ku street yonna gojoli ngango manyi wobo ntwala nzo nsula oyira njja kweyi nangamba ye tosala sa nangamba ntore nene kale nginda kutwala kutuse mchibuga kuba nange mchibuga nabira mnange najanga gwe nenze nalinze kulunda ante sawa zino kati zino nungu naguze pichi bade najitute kuba mchalo bajirabe ko mutima nenga ekitegeza mchibuga waliyo ku sente sajja basirike muko nengambe ekitegeza mchibuga ale ka waliyo ku sente mutima kati nangamba yasoka naga lokunsuleri ku round about yeri engire ekibuga nangamba ana ya akankutwali dala mpaka kusawa ya queen kubeyo manyi wabira yo street nyingi Nyeri uyantu sawa kusawa ya queen. Buyantu sawa kusawa ya queen nze natambula na vawa tena kwata lidagaba. Nendo kya dagaba ku mwalo. Eno sawa ngazini anga musambo awo. Ne mane chusa nikakomya ku kigere ya ku kudde katwe mu film. Nenga sina lya chakulya denechi. Katuna funa mikwano ulu. Nga ne mikwano sina funa. Ne mikwano sina funa. Nenga wendi bwendi. Awu wenyini. Obude ne buziba. Ne mtima ne ngamba dawe wali kusawa ya queen. Kuba nali nchajukirawo. Awo wenyine. Wotugenda okutandikira watuna akoma wo. Wa anigo wasoko kusanga. Leo Excellent TV tubadde ne kawesa. Kawesa tugenda kusigala tugenda koma wo wali atubulire. Owa boda kasaya mtu samo city. Na atambula okutuke igaba kumwalo. Na akoma wo. Kye kyaddako. Kubanga bamba tugamba bakuba kukunga wakayingira city. Ana kayingira city. Bayagala okungwangamu. Banka ngamu katono. Ere yange yasoko kungangamu kungamba gwedogo chiwani chi. Ono. Ngakuba yisa kuba yali tamanyi. Soko je.
Yango imirire wani. Yao imirire wani. Karefu. Wagwan. Kutama muko boti. Ndio mtaji wangu. Ono yanyini ono yasoko kukanga. Nangamba dogo chiwani chinga na Luganda talumanyi bulungi. Ne tuda mu luzungu. Kitoda mu luzungu na gamba. Na gamba you are going to stay here. Kati ne wajja wo mulala ta manyo luzungu basinga. Bamita muteso yoyo gwe nkugambye. Oyo mvubuka. Lokwa inya litwa mukaza ko Davis oyagenzo mawenje. Kati najja natandiko kugera nange mu luzungu. Nambuza chechi kujje waka. Bichi ne twogera moyo gera mwa katono. Na maana ampe kutia. Mhm. Ono yenyini. Ono. Nampa chiendia. Yakuwa kutia kutia nga muri moja. Oli ampe kutia. Ne bakemu. Kati ne. Nenga ze mutima ngamba sinza kuwa kamuchi. Mukutia kuwa kama dereva kamuchi. Ne nagino kweka nga ndi mukutia. Nga ndabona baziba semu na inji ingira. Ne nebaka. Okera kumacha ne batan ba yekutia nyine jina sulamu je batan je banku asane banga kati dogo ne wegate ku apo apa kutwali kunasa utandiko wenja au wenyine wotujua kutandikira utusuali kweyo ngayo awesi wenyine wotugenda kulumbira enja